baba kuwabadde amanya kubanga Qur'an yarabika bulungi nnyo ngeraga nti omutume yaani anamujemera ja kufuna ki era tekeddwa kumanti namugoberera abeera atya. Musonge zona zonna Allah tugamba Qur'an mazima ddala inna anzalnahu qur'anan arabiya, mazima ffe twasa Qur'an eno mulimi warab. Kiba kitegeeza nti Qur'an omuntu anagikenkuka atekeddwa okuba nti awaayo ebiseera bye n'atula mu mbeera emu kubanga ali mu lisaani oba olulimi olwo nga lulimi lwa buwarabu. Kikuwa enkizo mu kuba nti omuntu anategeera omutume yaani, otekeddwa okuba nti ebintu ebikuleetera okuba nti otegeera omutume obimanyi, kyetuyise adawatil faham oba equipments oba ebikwetengesa kuba nokyenga omutume noha. Osobola kuba olulimi oluhaba onoogezaho mu mbeera zoona, nkiba nkimanyisa mumeza kumanya olulimi oluharaba olu nkiba nkigumire munonga kuba nakyenga omutume takubasa kubanga nagira ki nagezaho kumukyengaho kuba karabu takamanya. So nimbahiga mwerabizaha okuba nti tugezaako mu mbeera zonna okuba nti omuntu afuba ennyo asinzire akadde kayinawo mu mbeera zonna naleka nti olulimi tunalutegeera kijja kuwa okutegeera kijja kuwa okumanya omutume Muhammadi yaani. Era nga mbagamba nti ensonga eno obuzibu buli kufa abazadde mu mbeera emu oba endala biidhina tutekeddwa okuba ntuteekamu amaanyi kubanga mu mbeera zino nti Qur'an yeneka naye nga ayati ezirimu nga mbagambye muli khitabu ezajja nga ziri amu mukubanga zibuna mu mbeera emu yuradu bihi dhahir ngaekiri kungulu kyokka okuba nti omuntu akola kyategeera naye ng'omuntu oyo agenda okugenda mu maaso okuba nti akenkuka embeera ezo mwana wattu kikuwa embeera okuba nti weetaaga okuba nti olulimi obuwarabu luno olutegeerako kyolukoze eki kyolutegeera. For example Allah nga bagamba mu Qur'an nti wama min dabatin fil ardi illa ala llahi rizquha, mutunya aya eyo Allah yatulaga yaleeta ekigambo nga kiri amu mukuba nti kiri amu nam aya eno bwejja Allah agireeta aya eno ya Qur'an naye ngeri amu ngeebuna mukuba nti ebuna Allah yakozesa dab ekitegeezaamu ekisolo kyonna kyoyinza okuba nti okola ki naye bwotulwa n'abantu bonna baalimu kati aya bweti yeetaaga omuntu okuba nti at least akukukamukko akuba nti olulimi wabuno alutegeeramukkaako ensuso okumanya nti Allah yali ategeeza nti ekiri ku duniya kuno nga kisa nga kirina omwoyo era nga kyetaaga kyetaaga okujja nga kirina kijja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kakitegeeza nti omuntu bwaba nga tamanyi adawaati zino wezi ezimuyamba okuba nti ategeera mwattu yeekanga nti omutume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama tamutegedde bulungi era tamugoberedde atya bulungi mu mbeera emu oba endala. Nabwe kityo mbakubiriza bannanga basembedde wano okuba ntugezaako mu mbeera zonna kulabika ntugoberera omutume naye ensonga egenda otusikiriza okuba ntumugoberera ekireetedde obuzibu kokuba nti abantu tibafuddeeyo kumanya lulimi luno banalutegeera kijja tuwa enkizo mu mbeera zonna okulabika ntukola ki tutegeera omutume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Naam sababu thani ensonga eyokubiri aljahal bilmaqasid okuba nti omuntu ono alimu okumanya ekigendererwa alimu okumanya ekigendererwa ky'omutume salama ono namugoberera wemugoberera ngenda kufuna muki kitegeeza ki nti mu mbeera zino zonna omuntu ono okuba nti agoberera omutume bw'atamanya mulamwa lwaki mugoberera kikuwa okuba nti omuntu abitwala ng'ebyokuzanya. So abantu obutamanya kigendererwa mugoberera omutume twesanze nti abantu abasinga tebakola ki tebamugoberera. So mimma yajibu ala nadhir fi shari'ati islam amrani, musonga ezo okuba nti omuntu ono oba kyetagisa okutunulira ku mbeera eyo mushari'a ey'obusiraamu kwekuba nti omuntu ono yeetegereza n'okumanya ekigendererwa lwaki omutume salama Allah yamutuwa ye lwaki atulagira okuba nti twambala bwe tuti lwaki atulagira okuba nti tulekako ebirevu lwaki atulagira okuba nti tubeera mu mbeera zonna nga ffe bannasunna. Bw'omanya kasudu oba ekigendererwa kyayinamu kikuwa enkizo okuba nti osinziira naawe ng'omuntu n'ogezaako. So naabwekyo ensonga eyakabiri twamutugira ngakikulemesa abantu okuba nga nibagobera omutume salama, ekyakabiri n'abantu obutamanya abwaki twine kuba ngu ntumugoberera abwaki twine kuba ngu ntugizaho kumukuba turi nawe mu mbeera zoona. So nkiba nkimanyisa ngu omuntu yatafayo kuba ngu namanya omutume Muhammad salama abwaki ashemerewe okuba ngu namuforowinga abwaki naahiyamuki naatungamu kiwanyo okuba ngu namugobera omutume salama nkiba nkimanyisa ngu omuntu ogu takuza kufayo. So ensonga eyo okuba nti tumanyi kasidi yaffe mukugobera omutume kituwadde okuba nti abantu olwayo tibafuddeeyo kugobera omutume Muhammadi
swa salama mumbere. So muteke dokuba ntumanya nti mumbere ko swa salama muno teke dokumanya nti mulimu alkimal okujula ko bulambo munde bantu bujude kubanga tena chiyagano kujja ko nga sigenda ko sabulambo tena chiyakulagira okujja ko nga sigenda kuba chikuyamba go kubantu okola chi otambula mumbere mubendera kati wotafaye kubantu omugoberera no manya kasdi lwachi no kumugoberera mwana watu wesanga ngovudde kumugendo mumbere eyo chikuwe banja okubantu omutume okomeranga tomukozechi tumugobedde bwesho tuleta okubantu ina iltibat tuina connection nga ya amanyi teke do kubantu gezako mumbera zo noko ekan tumukola chi tugobere tu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama Allah ngaba tugamba makana Muhammadun aba ahadi min rijalikum mazmada Muhammad sallallahu alaihi wasallama tiyali omu obata ato omukumwe mubasajja bam lakin rasulullah wa khatima an-nabiyyin eyali akabaryo agamba yali nti unabi sallallahu alaihi wasallam ngayo wenkomero banabi bonna sitegeza nti wokujja kwe kwajjawo ko ebitabo ebyasoko kuba nti bisangu kawo okufanya okuba nti azze kiba kitegeza nti kati gwoba totegedde nti nina okuba nti mugoberera mu mbeera eyo kasudiyo nti tolina kitabo kyakyogenda kugoberera okujjako kyakoze eki kyasembye nakyo mu mbeera ekikuwa enkizo okulabika nti ogezaako nga bw'osobola okuba nti ogobera omutume Muhammadi nawe kityo mu mbeera eyo nanimbiyisa abantu mwena ntugezeho tugezeho mbeera zoona abokuba wabura kumanya ngu omutume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ogu nuwe entuma yemperu tarondiza rukuzakwiza bwanyuma ye nchimanyisa ngu nuwa korachi tarushitabo kinje okubasa kwikirizamu ninga kubana ogoberera nawecho nchimanyisa ngo geze nko kubasa geza ona man gona ansina higuru gezeho babike ngo umutume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nugeza kubana umforo wingombera zona so nawecho take document Quran ne hadith nti ebintu bino tebikonagana nakamu nakeddagala bovai no gamanti ya ah nze mwato nyumiza Qur'an to nyumiza hadithi mumbere mu bendala chikuwe nkizo okulabika nti omuntu ebigambe nabya bikuba muchi ebituli kiba kitegeza nti bwotafeyo kubanti omanya lwacho tekedogo wacho mutumo omugoberera mwana chikuwe wesanga ngovude kumbera okulabika nti okola chi omutumo musulawo mumbere mu bendala nabwe kito tekedogo kubantu muteka mbulamu bwa feruberera kizo mnonga kubasika ngu nozwala nkawe sime kubanga kireje kino kisigaho abakona akakine mtwarzo ekeri murungi munonga bani bakabi ne bona kandi akana bakunda bona akana aturana bo mbere nungi so nchimanchi manyisa tuzize utwe no mbere zona umanye abwati nyine kubani ngobero mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam na wesho teke do kubanti buli umwa kubiza munne okulabe kanti nsonge yo teke do kubanti abantu jikukuka mu mbere mu obendala idnilla na wesho mumbere eyo insha Allah kunsonga afe yokusatu teke do kumanya nsonga ene yokusatu jebayise tahsini dhannu bil aql nsonga tulemesezza okuba nti tugobera omutume mulembe guno mulimu omuntu okuba nti tahsini dhannu bil aql okuba nti omuntu ono alongoosa oba omuntu ono alaba nti obwongo bwe buno mwattu buli wadde waddeko oba buli wamu oba butegeera nnyo oba tegereka okusinga kubiga musalama byakubanga akola ki atulete naba nti ya tegedde nnyo toso lwaki osukole ekyo hatula nti bokola boti ofuna kino ekyo kireke kati mukuba nti abantu bala abantu obongo bwa fulwa lero buloza nyera butegera nyera tusomye nnyo twesanze nti abantu bala lero efuse ensongere mesa abantu okuba nti bagobera omutume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam na washito min asbab huduth albid'ah irezi mukunsonge nsongeze so kuba nti bid'ah zeyongera kubanti abantu tahsini dhannu bil aql kubanti abantu bano baloza nti entegera yabwenu nungi nnyo obo bwongo bwawe bula bantu bwawula nnyo okusinga musala byakola ki byatubulira mu mbeera eyo tekedde okumanya nti bannange nti anna Allah mazima Allah jaala lil uquli yatuwa magezi gano getuina fi idrakiha haddan gate gaino kuwa gakola ki wegakoma so obwenje obwoine obwenje ranga buyakire oteke oine kubana okimanya ngwine obukoma bwina obutuka ne obantu bukola ki bukoma mukutegeera bweyagala obustretching beyond that limit wesanga nti okola nsobi so nawe ekyo ntubahiga mwena obwenje woine ngunu bwinji munonga no bureba note bwenu iwe no reba ngunu manya munonga kirentu mwe apana tukoshiri mwenu mushongeje no gwire kanti bashitari kirungi shimile kubanga no manya ngo bwenje bwabwe no bukoma nabiya kugire nkoreki oshimekwa no chimangu ine koreki kongo tarenza
nogamba nti wano ndaba nedda mbutuufu mumbeere so na bwekityo tutekeddwa okubatumanya ti mu mbeera zonna ze tulina obwongo bwaffe butekeddwa okuba ne bukola ki so allah mumbeere yatuwa obwongo walam yajalaha sabilan ila idraak fi kulli matlub allah obwongo bwaffe buno tiyabuwa kuba nti obwongo bwaffe butegeera buli ekyetaagisa kyonna wetekeddwa okumanya oyo akubiramu ttooki tekeddwa okumanya oyo omutume muhammad salama mu mbeera zonna zagiddemu okuba nti akulaga kino kakasa nti owumula nekyo kyakugambye tolowooza lwaki kategeereka ne bagamba nti amarna anahtafiya ahyanan salama yatulagira okuba nti tutambulako ko n'ebigere wenogamba nti omuntu ategeera lwaki atambulako ko n'ebigere lwaki nga tozireka mu mbeera eyo okozesa nnyo obwongo bwo okuba nti olaba nti nabi salama kyeyatulagira tekiri mbuki so tekedde okumanya nti obwongo bwaffe nti bwina allah yabuwa bwina idrak bwina yobukoma mu mbeera emu oba endala buli wosukkawo n'obusitwekinga bumwa tubukuleetera nsobi so nabwe kityo eyemu ku nsonga ezireetera abantu bano okuba nti omusa salama tebakola ki tebamugoberera nabwe kityo nibamanyisa ngu ahangaka tobwenje beza tobwenje konga kabuteekaho mbwenu wubukoma kumanya ninga okucyenga si wagiza kuba n'obusitwekinga munonga beyond norebangiwe nomanya munonga kukira abantu kukima entume mwenu niwe shangu wagwo mbuzi butari burungi habwokuba amahadithi maka yatuagira ngu tugume tutambureho n'ebigere abo arumwe mugume mutambureho n'ebigere uyemo enkiito zawe otambureho kake n'ebigere so twareba omuntu nk'ogu omugira nko omuntu ogu alina obwenge kweri mwene omuntu ashomire omuntu azire nkati akabasa kutambura atiine enkiito so atiiwe okozesa obwenge bwawe kukira waha oba omutume muhammadi ebyagambire so wesanga ngu wagwa omubuzi bwingi munonga kandi so nkiba nkimanyisa ngu otekeddwa okuba nti obwongo bwo buno bwine allah yabutuwa nga bwine yobukoma nasusa oba omutume ku bwaffe kati lwogezaako okulowooza ennyo wekanga ntufukudde mubuki mubuzibu walau kana kadhalika mu mbeera bwezo otekeddwa okumanya nti allah yatuwa mu mbeera ezo idrak jamiu makana kyonna kyalaba ntusobola okuba ntukola ki tukimanye kyonna tokitegeera naye wama yakun wama la yakun byalaba nti tetujja kusobola bitegeera yabaako gwabiwa abitutuuse atukubiremu ttooki tokijajja nayo yali yamanda nga mayitirivu nnyo ngaekuba wala kati bwogezaako nawe olowooza ennyo nga ye wekanga ngaogudde muki mu taabu so tekedde okumanya mu mbeera eyo nti allah yatuwa obwongo bwaffe buno bwe tubukozesa ennyo okusukka uyabuteeka wekanga ngaogudde mu taabu era imu ku nsonga etudde olwaira okuba ntukola ki tetugobera mutume so mu mbeera eyo mwatu inda almalumat malumati zino oba inda alulama mu bintu bino abamanyi balinamu endaba za mirundi ng'esatu ila thalathati aqsam mbwenu balinamu engeri gye balaba mu mbeera emu waliwo kyetuyita kismu daruri mu mbeera yanakola ntya omuntu ono embeera enemugira okuba nti obwongo essaawa eyo bubeera mu mbeera yanakola ntya era omuntu ono ayina enamulaye mu mbeera eyo bweto ayina enamulayo mu mbeera eyo bweto tumulaba tutya era tumulamula tutya mu mbeera eyo kismu endala okuba nti omuntu ono gyalimu la alamuhu gye omuntu abeera mu mbeera nti ne bwakola atya tasobola kumanya ekyo kiriwo illa ayuallimu byokujjako nga bamaze kimusomesa ne bakimutegeeza nti obwongo bwaffe bwina paati we butuuka nga ne bwokola otya mu mbeera eyo muoba endala tosobola kusukkaawo for example kalmaribat ngaebyo ebyekwese nebuba nga bakutenda nnyo wekanga nga ogudde mu buzibu ogudde mu mbeera nga tosobola kulowooza beyond ne bwokola otya toyinza kumanya kinaabaawo ncya kakitegeeza nti allah waliwo ebyatulekerayo okulabika nti ebyobwongo bwaffe tebisobola kusensinga beyond so tekedde okumanya nti mu mbeera eyo so naningira ngu omu mbeera egyo obutakumanya gwabantu tuleke kukozesa obwenje bwitu kubanga tulowooza munonga nkiba nkimanyisa ngu abamanyi bo biinemu embeera nk'ishatu embeera kubanza hariho wokwiza okasanga ngu toyine ekyokukora oyine kuteekateeka kuwateekateeka tekedde okuba nti olowooza nga bosaa nokukola ki okulowooza harimu omuringo gwa kabiri nuweshanga nuwakugira ota wokuba noteekateeka munonga tokabasa kuteekateeka kukiraho nobu okukora ki gwokucyenga eki kubasa kubaho nyenshakare nuwakugira ota tokubasa kugira ki tokubasa kucyenga so mu mbeera eyo kituwa enkizo okulabika nti omuntu otekeddwa okumanya obwongo bwe bukoma nabbi bwalagira tokola nsobi nogezaako okuba nti notumya kiryako byondi totekeddwa okuba nti obwongo bwe bukola ki osukka so otekeddwa okuba nti bunayo bukola ki so kisimu eddako kisimu nadhri yembeera eyokuba nti mu mbeera zino mumkina allamahu mulimu otekeddwa okuba nti mwatu mu mbeera waliwo byomanyi nebyosobodde okuba nti okola ki omanya mu mbeera emu obwenda nabwe kityo
kituwe nkizo ukumanti obwongo bwaffe bufuuse ensonga nene nnyo mukubanti abantu bagobera mutume Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam. Na wekityo bakubiriza abaganda banga basembedde wano okulabika ntugezaako mu mbeera zonna okubanti tumanya otusaana okubanti tumanya mu ntegeera, tukozesa nnyo obwongo bwo, tukozesa nnyo okubanti ogenda wala n'osukka. Nabbi bingi bajja tulagira mu mbeera zonna nagamba nti a kino kireke kino kikole. For example, Sheikh Khazali mu kitabo kye ekya Adabu Zifafu yatulaga n'agamba nti mutuufu tutekeddwa okuba nti omukolo guno tugukola, naye omukolo guno gukolebwa ku saidi eyaki? Esaidi ey'omuvubuka. Sheikh Khazali mu kitabo kye Sheikh Alban mu kitabo kye ekyo kya Adabu Zifafu yalaga nti omuntu atekeddwa okuba nti mu mbeera eyo omukolo guno gukolebwa eriyo omuvubuka atwala omukyala, naye olwali twesanze nti embeera yaffe olwaleero ne bw'okola otya tulaba nti aa bw'otukoledde mukolo wano mu mbeera emu bendala aa balaba nti tekukoze eki mu mbeera tekisobotera okuba nti kikola ki, nona twakozesa nnyo amagezi gaffe okusukka nsalama kiyakola ki kiyakolanga mu mbeera so mu mbeera ezo ala hatha ku mbeera eyo yambaki idraki amrain tekeddwa okuba ntumanya ensonga zino bbiri wammanga nti anna al aqla mazima amagezi allah geyatuwa madama ala hathihi sura okuba nti gali mu mbeera gye tugalabyemu la yujaal hakiman bi itlaq tekeddwa okuba nti tugatwala nti ge gasembayo okuba nti ge malamuzi agakola ki agasembayo ku nsonga zonna mulimu okoma okuba nti obitegeera otekeddwa okuba nti okola ki okomaawo mu mbeera emu bendala. So mu mbeera eyo eyokubiri yani omuntu singa amanya nti fishari ikhibaran mu shariya muno mulimu ko kubyategeddwa okuba nti bamubuulira yuktadhu dhahir okuba nti abira mu mbeera nga bwabiraba naye nga siwe biri atekeddwa okuba nti atulako waatudde mu mbeera okuba nti yongere okuba nti akola ki annyonnyoka mu nsonga eyo kati walaba nti nze wendi teri ayinza kwongera kuŋŋamba nze wendi awamala weekanga nti ogudde mu ki ogudde mu taabu ey'amaanyi mu mbeera eyo nabwe kityo anayiza kubacengesa ngu arobwenje bwitu bubukoma arobukoma omu mbeera emwe ninga endiizo. So oshemere kuba nokimanya ng'omu nsonga egyo yoona arimu ensonga nk'ibiri, ekikubanza oshemere kuba ngu nokimanya ng'obwenje bwabwe oyine tukubaasa kumarayo byona kubicenga hari ebikukurema bikazitoha okabireka kagira ngu ebi entumu ekagira ki abigambi kandi ekishoborera ki abigambo ebi. So nogezaako okuba nti okola ki ogendayo kko noyongera okugaziwamu kko mu mbeera eyo nebuli okozesa endabayo amagezi go weekanga nti ogudde mu taabu ey'amaanyi. So ensonga eyokusatu insha allah eyokuna mu mbeera eno ya itibaul hawa oba embeera gyogamba nti kazaala bulwa okuba nti abantu etulemesa okuba ntugoberera omutume ensonga eno eyokugoberera okwagala kw'omwoyo gwaffe ensonga eno ebadde nsaali nnyo mukuba nti eremesa abantu okugoberera omutume muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Lwaki? Kubanga embeera eno eyokuba nti yabwagazi ebiseera ebisinga tusindikira nnyo kwagala kw'omwoyo gw'omuntu era omwoyo guno tegulina kira kyegwagala okujjako kyoba osazeewo nga gwe nti kati kino kyenjagala oli ne wakola atya okuyimiriza olaba nti alinga ku fitina. Kikuwa enkizo mu mbeera eno okulabika nti bw'ogamba nti wontu wanyimiriza nti ogamba nti n'okutema nze nkutema watu onviira kubanga olina kyokola ki olina kyoyagala mu mbeera eyo. So nabwe kiteekeddwa okuba ntumanya tuyina wetukoma mu mbeera eyo. So nabwe kityo nti yutulakul hawa teekeddwa okumanya nti embeera eno oba embeera eno ey'okuba nti obwagazi bwetwogerako ala hawa nafsi kwe kwagala kwomuki kw'omwoyo gwaffe omwoyo guno gulina be gwagala ulwogeza okuba nti gukusalirawo gukusikiriza mu mbeera zonna weesanga ng'ogudde mu taabu mu mbeera emu oba endala okulabika nti okola ebye gwagala ate buli w'obikola mwana wattu bikusuula mu mbeera ey'okuba nti okola ki ova ku mutume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama kubanga ebye mwana wattu tebiteekeddwa okuba nti biri awo buli asanga n'abeera bikola ki aa biriko ko ku bukwakkulizo bw'olina okusooka ogoberere olioka okuba nti obikola ki obiteeka mu mbeera emu oba endala. Nabwe kityo tekeddwa okuba allah nga bwatugamba nti wanaha nafsa anil hawa tekeddwa okuba nti omwoyo gwo guno ogezaako gukugira tekeddwa okuba nti ogulemesa wadde okusindikiriza mu mbeera eyo munoga nti pali yange gye nnaakagula lwaki njikendeezaako suuti yange gye nnaakafuna lwaki njikendeezaako banandaba batya ngaekirevu kino nkiriseeko mwana watta omwoyo gukusindikiriza munda muli niwekanga nti omusalama byakulagira obedde ngaobikola ki
ngo bivako mu mberebo so na bwechito itibaul hawa ogobera ko moyo gwafe kuno yatajalla fi madha'il idda gutsula mu mbera oba mu ndaba zanjawulo mu mberemu era ekinavaamu oba mu kivaamu kwagala omwoyo gwo mwana watu khatir kabenjekere kaino kumantika kolachi kavaamu so anshongeji endizo tantujira ngo muntu wagizaho kubanga nofuba nogizaho munonga umutima gwagwa kugira ngo eki okikora eki ni okikora jimanchi manyisanga bwanyuma noza kwizusa abo atinga chikora so wagizaho kubanga no gufollowing ombera zona nkukamana ko byina nogizaho kumanyangu nagezaho kukikora eki nco nkwenda umutya kugira ngo kireke to kubasa kwikiriza abo ati abo kuba nco kundo mu mbera zona so jimanchi manyisanga wabemeraho wagezaho munongo karemeraho wo kunda ko moyo gwawo mushangu wagombiza byamani munonga so nawe cyo nimbahiga mwe nabizaha ngizaho kubona ukimanya mu mbera zona byantu tugezaho mu mbera zona so nemwe songezo mukubanti tugezaho mu mbere mu kubanti kolachi tugobera moyo gwafe cituwe bintu bino wa manga ekisoka an ihraf ukubanti omuntu funutufuna ani salatu almustaqim ukubanti omuntu ava kukube golokofu wageza ko gobera omoyo gwe ayekanga avude kukube golokofu wachi kubanga omoyo gwo ne salama byasomesamu mwana watu byawukana mukatono kubanga olwo byakugana ngola abantu tekedde okubanti ebikola ki nogamba nti nedda oganti ah nze nsobola kino kangende maso nokola ki so waremera omunonga mushanga wango mbuzi bwamani munongo mumberezo so nawe cho echa kabiri okumanya ngulo mutyaje zaho itibau amtashabi abokuba bogeza ko gobera ensonga obogobera moyo gwekanga ngogenze mu bintu ebibuzabuza noleke ebintu ebiri wadhih ka wadhih shams okubanti obireke ebintu ebiri wadhih okulamula okweko okwenkomekeredde okuwedde obulungi nogena mukulaba nti ate waliwo kino osobola okukola kino kino okireka kikusindikiza mu mbere okubanga omwoyo gwo gwena kikola ki kuina kyegwagala mu mbeera ezo nabwe kityo semere kuba nikimanya twe n'abali aha ng'omuntu wagezaho kubanga omutima gwawo guno nogufollowing ombeera zona nokanga kuteeka omuzibu w'amaani munonga kandi oza kubasa kubanga noyiyamu gwanyuma enshonga eya muheru kwenda kweta enshonga eya kataano oba sababu alhamis alqawl fi ddiini bighayri ilimi wakubuli dhalika min qailihi kuba nti omuntu ayogera oba avayo nayogera nga bwasanze mu ddiini muno naye nga mwattu talina kumanya ko kyakola ki kyayogera n'okuba nti era tufuba nnyo okuba nti mu mbeera zonna waliwo abalimu b'osanga nga mu butuufu ajja kujja omuwe chance ayogere byanaabakoze ki era awekae ng'abantu b'olinawo mwattu bakkiriza ebyabadde akola ki ensonga ezitwetedde okuba nti omutume salama olwaleero tukyamugoberera bulungi kuba nti abantu bamuviirako ddala kuba nti abantu bavaayo ne boogera ebigambo bighayri ilimi nga tumanyi kibakola ki kyeboogerako so allah yakuba nti akola ki atuhadhara mu nsonga eyo kuba nti atuwoninga okuba nti tukola ki tugezaho kuba nti weewala weewaliye ddala nnyo muganda okuba nti oyisa fatuwa oba oyogera kyoba osanze mu ddiini olini wakuwuza ekibuuzo mu mbeera emu n'oddamu nga bw'osanze olw'okuba nti olaba aa kikuwa enkizo okuba nti mwattu wekanga omuntu salama omukozi eki omuvuddeko nabwe kityo mu mbeera zino tutekeddwa okuba ntukola ki tutekeddwa okumanya otukoma oba ekintu tokimanyi kiiza ntokola ki tokimanyi mu mbeera eyo so mu mbeera twesanga hadith zajjanga nyingi nnyo mu mbeera eyo nga zituwekesa nga zigezaako okuba nzitulemesa okuba nti omuntu ayogera nga bwakoze eki bwasanze mu mbeera eyo tutekeddwa okuba nti tugezaako nga bwe tusobola mu mbeera ezo salama yagamba hadithi emu nagamba nti mbutuufu okulamula oba abalamuzi oba okulama kuli biri bisatu ebiramula emibera ziri satu nti omulamuzi oyo asooka wahidun fi ljanna oyomu kwabo ajja kuba ngaali mu jjana wathani finnaari owokubiri ngaali muliro fa amma allahi fi ljanna oyo anaaba yesanze nti ali mu jjana farajulun omusajja yamanya amazima fakadwa byanabira nga akola ki galamulirako mu mbeera emu obwendala naye ate omuno omulali nesanga nti akola ki ali muliro yajja kuba omulamuzi oyo alamulanga naye mukuba nti alamula n'obutakola ki n'obutamanya so naabwe ensonga egyo ensonga endiizo twantugira n'omuntu kwiza omudiini ogu akagamba ebintu atinewo kubimanya atinewo irimu yona nsonga egyo
So nchumanchi manisa ngo mtogu yaru gayo akatuizi dito nkaba siramu ntumanya ngo mtogu tarasho mero huwa de ninga yalione ajezao kandi tukamuhumu anya tukamuwa chance jirangwa wewe ebigambu ya tuisha wankito haba siramu haba hansi ninga baraba rutuena nchumanchi manisa ngo kuchize ebigambu bie kanto yesha ngo msha ya teko mchina chango mnonga so na wecho nubahiga ukumanya ngo burumutamanya koma woku manchi ngo kuchimanya chirechei taro msangu jango chitini kuchimanya tine msangu gona so nchumanchi manisangu jezaho ugambe vyo kumanya vyo ta kumanyo ujirechi uvirere kando vireke so nsonge yetuwa kukiriza nti mwatu emu kunsonge nite daba ntuwa kubanti bakulachi teba gobera mtume mefu salama uruwalero kubanga abantu bano besanze nti vyo gire vigambo mvutamanya mumbere mu ubendala so na bwesto idhnila so na wecho twesanga nti sallallahu alayhi wasallam hadithe munagama nti nti omuntu singa gama nti omuntu nakubuza obana wesanga nti mumbera zino chota manyu tekedo kubantu ekikola ki osirikirira no kireka mumbere mu bobanga tochimanyi simusango gama nti atino sikimanyi bako mulago okola ki nene we umutu na waliriza na ageza kwa mumbera zono kwa hivyo kanti ya kolachi adamwe chintu wabayo gire chintu ya taina kwa kolachi so wala masu ila ibn Umar vamo uzalumu radiyallahu anhuma Allah simeku mbili anmasala kumasala gamfa kwa na gamba mtimbutufu la ilmu li biha chintu ya mumbu za kejo sikolachi sichi manyi mtu ugera kwa nubalu wa suhaba na gamba ntineda sikolachi sichi manyi chete gizanti ugama ntichi manyi nti chamu okubanti tamanyi lecha mujja okubanti eri suhaba nedda naye kumbereyo chamu okubanti mbutufu atya singanzira mje tamanyi obasingani wabanga akimanyi natya singanzira mwe kintu kino mumbere endalako ntayi mtume jayogera ngati denyo so botatu nga basuhaba no bali tujja kwesanga mumbereyo okubanti kola ki twesanga mbuzibu bwa manyi so tegedde okumanya nti andal jahal obutamanya buno ليس قاسوا على ما ليس عنده علم مطلقا تبوكو ماكويا تماين سيماني تنزا اساين سيماني سيناتي ماني مدين فانه تشينتو شنو ماتو بتمانيا بونو بونا من عنده علم كثير وكبرين تو مونتا ينو كمانيا غا كونجي نيو ولكنه يتجاوز ما يعلم نو كوبانتي اتا سو سي بيا كولاشي نا يونغرا مو بيتا كولاشي ابيتالي مدين يسانغا غو مونتو يازودي مشاكو مشتا كولاشي مشتالي مدين سو نا بويتشو نباهيغا ngomuntu obuta omuntu yataine chakumanya ansongeje yaji kubuza washaka kubana omugarukamu oshemera kumanga kina omugarukamu nchecho wota kuchimanya kunama bireche abakuwa omugarukamu chikumansangu wa reka yo kumugarukamu to kumaye bintu ebi none obumanya konkana abwecho weshango omuntu ogwa mhe bintu bita bintu bifire byona bichura gukire bitari birungi so omuntu ono yesanga nti agenda ne abiyongerayo usanga atabantu babuzizo kuva kubuki uva kumbereyo mumberemu nabwo chito na dala nnyo kumbere ya fezuno okumanya sunna za fe nchituwe nkizo umuntu ono okulabika nti areke kubanti ye panga ku chintu chona cha tamanyi nabira nti ajiregerera sunna nabira nti alaga nti ayine wota kolene wo kola twali buzibu teke do kubanti okola chi nsonga dala eddako ndo zisembera de abidnillah aljahlu bisunna awantu obutamanya sunna abantu obutamanya sunna abantu bano butafayo kumanya sunna so ekintu kino wayashimye kirimu ensonga aljahal bitamiz baina hadith almaqbula wa ghayriha kitegeza nkituwa kirimu ensonga omuntu obutamanya kwaula mu hadithi zino entufu nezitali ntufu zitona kuba ntuzirekana kuba ntuzikola ki tuzigobera kubanga si ntufu ensonga yo kubiri okumanya nti aljahal bilmakanat asunna okumanya kifo kya sunna oba hadithi eno oba sunna eno cheina mu bulambo nimbere yachi ya sharia suneno joleko goberera jota fayo goberera tota manya chezitoa mwatu chikuwa kubantu ojirabange ya bulijjo yano oberanga tokoze echi tuwefiride mu mbere mu obenda nabwe shongejo bantu jira ngu enshonge ndizo nabantu obutamanya sunna obutafayo munonga kumangunu bageza okuhiga nibahaba kumanya sunna nibahaba kushyo message nibahaba ya dine ichirire yenyini so jumanchi manisangu wa bantaba baba tafire yuku ronda kumanyo uko kwa sunna mwena bantaba ni wazo kubani wa hiya uburichumwe na yora mbwenu uburichumwe chiba mgambara na achituwa wakuba
takubasa kubangu na amanya ngweja adithi eji efire kandeje jirechi uhuriri so chumamisa ngubioni unono ubiya ukabio unono ubikorrao wishangukandi umahanda wakatoku undi ukutarogu so tekedo kubanti abantu gezako mumbera zona ukulabi kandu kulachi tugoberia suna mumbera zona wishito idina mukirize kulonso nga ya kade tuberenga tukuma wano biidhni ilahi iranga mbakubiriza kubanti fenewe tuli tulabikenti kwe tuli mtule mnyuere era daru sechage era dala maso insha Allah mpake encha era ngenda maso na okubanti mbeba zaba sobo dokuja okudukira umulanga kwa fegu no kulabikanti muja mubunji we muti mbeba za kubanga ebigambo ibu imama Ali byayogera yatuwe songa satu nensonge mja letam yagamba nti musongezo na agamba ntajarzabu tutoyibati nageza ko kubanti ngeza ko kulya kubuli chinde chiwo macho nache mmanyi ne yagamba nti ma ajidu shay'an atyab safu na chindu chirungi chiwoma kusinga nnyo kumanya nnyo kala afya ngo bulamu buno twina songa kubinaga mati mbutufu hamaltu alhadida wasakhra nageza ko kubanti neti kakubyuma neti kakubinte bizitowa na yagamba nti mwatu seti kango chindu chizitowa kadain chemba nja gamti chine chokusatu yagamba nti mbutufu dhuktul mararat ngezeza ko komba kubulibika ubyonna lide kubulika ubyonna byomanyi ebikawa na yaga metimbutufu sifunye uchintu. Amuru echikawa. Ngo kubanti mbutufu. Omuntu. Okubanti abantu. Bakwe samba. Okubanti toina abantu. Toina abantu bakudukira mumbereyo. Sona wechito. Mbebaza okubanti muze mbunji. Nibahiga. Ngumagu mamahuru murangogu. Mwe muize. Mbunji muti. Tutamani. Nubrio. Mwenu yabantu wujo mnonga. Shalahanga subhana wa ta'ala wasime. Kanda bonjira mani. Kandi mjezao mumbera zonezo. Insha Allah. Kwa kangu wa huru mrango gumoize nidunduza kubantu izo wanyu umbera zona. Mukize insha Allah. Wabillahi taufik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwalimu ya wate ya sabitwa asigyo kubanga kwenza kurubini uwe chitundu ila lidini la akwazi chwa Allah utabari kwa taala chika msoweseza okuwa nga kurubini uwe alute pamu na msomo na ya ate ya nama kwenye ewala ni chitundu chino nabira katawali kirete kya kikozi kubako obusobozi obuweziko nyebiya bulina bijimbirinda oboli awo abakulembedde ngaobusobozi babadde tebabukolaki nga tebabulina obwemirundi egyo ebiri nam baganda bange wakereyemuko edakiika nga asatu ndabimu mukurwana okulaba nga tezikunza bigine nda zikomeho ku puroguramu yaffe musaawa zino zenyini nsaba bere nga tufuna omusomesa omulala ddako bigine nda naye nga ishe abo najiba osumani kyaba shekhu wabanga Abu Najibah.